Hallelujah. Kama yebazibwe. Tusanyuse mwenna. Okuddamu okuwuliziganyako. Twagala genda maaso. Tumalirize ekigambo kino ekya weema ya Musa. Mutusaasire. Ebintu bingi nnyo. Ebitusumbuwa leero naye it will be done, kijja kugwa oba kitya oba kitya. Mwebale nnyo mwenna abayimiridde naffe mu kutegana mu kukyusakyusa offices biki. God bless you so so much. However, we still need your hand. Okay, twagala kumalayo ebintu bino. Twalina bimalayo Friday ne tulemesebwa olwa network, naye leero katufube tubeeko kye tukwatako era network etutawanyiza nnyo. Nolwekyo ssente zo zeetaagisa nnyo, tudde ku UTL eya waya yennyini eri eya zi companies. Ebyo byonna bijja tukolera. Okay, twagala genda maaso. Tuli kuwema ya Musa pati esembayo mu watukufu wa watukufu. Abatukufu wa watukufu wayawulwa ne jiji. Kati nategeezeddwako nti ejiji abasinga temwalitegedde. Naye jiji Bayibuli yebyavunulira. The veil. Veil tujisomako. In fact, wema yonayo neno pati jetulina. Tujisoma kuva 25. Runyire 10 paka kwa 22. Na henge ndaba temera temera. Kusipidi. EHK cha wagure nyo. Twagambye ejiji dieria ya ulanga. The veil. Ejiji dieria ya ulanga. Awatukufu. Na watukufu. Wa watukufu. Elie baita. Ejiji. Lyateekebwangawo ne litwawulira ng'osobola okumanya wano watukuvu, wano watukuvu wa watukuvu. Byebifo ebyo ebibiri. Nabagamba ebifo ebyo ebibiri bye bikola kye tuyita sanctuary. Sanctuary ekyali kijawula ly'ejjiji. Kaakati Kristo bwe yali afa Matayo 27:5-1 Bayibuli egamba ejiji ne lyeyuzaamu wakati. Kati ejiji eryo si lye lirye nnyo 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 eryabanga mu weema, naye bajja balivuga mu weema lyalimu mu watukufu watukufu. Bwe baalijjaawo ne baliteeka ne bakola ejiji erifaanagana mu yeekaalu. Akati yeekaalu eyo mwe baateeka ejiji Yesu bwe yali afa ejiji ne lyeyuzaamu wabiri. Kati ya watukufu wa watukufu, veiro ye yazizanga omuntu okulengera ya watukufu ennyo. Olwa veiro, nga veiro temuganya, nga nebobo yaayaana, tosobola kulengera watukufu wa watukufu. Ne kabona omutukufu ennyo, yagendangayo omulundi gumu, awatukufu wa watukufu, kyekyamuzizanga, nga waliwo ejjiji, nga kyekiziiza. Okay, kakati ejiji eryo Bebulaniya esula y'ekkumi layini ey'ekkumi n'omwenda Bayibuli egamba nti bwe lyayulika Yesu yali atukubira ekkubo n'atugamba okuyita mu jjiji. Era bwe yamala okwogera nti okuyita mu jjiji n'agamba gwe mubiri gwe bwe baaguyuza, bwe yagamba nti kiwedde naliri ne lyeyuza. Kitegeeza omubiri bwe tuguyuza ejjiji eddala liyulika automatically. Obwengula amajiji gonna oba gakizikiza oba gaki gayulika gokka. Ne mbagamba our problem is not the veil. Si the veil zizine endala. But okay, it is the veil as per the interpretation. Ekizibu kyaffe jiji
Erivunu dwanti gwe mubiri gwe. Gwe mubiri. Chechizibu chafe. Bwe tuyuze mubiri. Ama jiji amalala. Gayuli kagoka. Chofolaba. Baibuli nabakoti ngile chawandi kiwa. Echiri muyowe ilibiri kuminasatu. Nga chigamba. Muyuze mitima jamwe. Sosi byambalo. Ngalinga agamba bwe muyuze mitima. Ebisigadde byuli kabyokka. Ebyo nebisigadde byetwogera byambalo. Byonna byonna abamasaza ebyachi. Everything that comes from outside is a garment. Ebiri ebweru byeyuza byokka. Gwe bwe weyuza. Omulabe w'omuntu. Anabanga wa mu nyumba. Obulabe buli kuffe. Obusinga obunene. So Yesu bwe yayuza omubiri. Bwe baguyuza manya. Yekalu nga bagiyuziza yayita omubiri gwe era yekalu. Bwe baba yekalu ne bagimalawo ne bagiyuza. Ejjiji ly'omu yekalu ne liyulika. Naga nti kiwedde. Gwe mubiri gwe. Era entiisa yabangawo. Ngate okusembera kuvuwa tukufu kuzibu. Bayibuli netugamba mu Bebulaniya kale tusembere n'obuvumu. Bono somo olunyiriri olwo. Kyokka ojja kwekanga nga kale katusomere Befeso 2. Befeso 2 olw'15. Bwe yamala okuggyawo mu mubiri gwe obulabe ye tawuleti ey'ebiragiro mu mateeka alyoka atonde mu ye yennyini abo bombi okubeera omuntu omu omuggya okuleeta emirembe era alyoka atabaganye bombi eri Katonda mu mubiri gumu olw'omusaalaba. Bwe yattira obulabe ku gwo najja n'abuulirira enjiri ey'emirembe mu abaali ewala n'emirembe kati ejjiji lyali terituganya kusembera kubanga ne Kabona yasemberayo ng'ogwo mulundi gumu naye mbwe okuyita mu mubiri gwe bwe gwayuzibwa ejjiji ne lyeyuza kati according to first law of mention mu mateeka agavunula Bayibuli ejjiji ku mulundi guno ne liba nga likiikiridde omubiri. Omubiri ne tugamba lye jiji gwe mubiri. Bwe tusoma mu kitabo ky'Abaluumi essuula ey'omunaana. In fact kansoke ya musanvu. Baluumi musanvu. Layini ey'ekkumi n'ennya. Baluumi essuula ey'omusanvu. Layini ey'ekkumi n'ennya. Okay. Kubanga tumanyi nga amateeka ge g'omwoyo. Naye nze ndi wa mubiri. Natundibwa okufugibwa ekibi. Kubanga kyenkola sikimanyi. Kubanga kyenjagala si kyenkola. Naye ate kyenkyawa kyenkola. Naye obanga kyesaagala kyenkola. Nzikiriza amateeka nga malungi. Kale kaakano si nze nkikola nate. Wabula ekibi ekituula mu nze. Kubanga mmanyi nga mu nze gwe mubiri gwange. Temutuula kirungi. Kubanga okwagala kumbeera kumpi. Naye okukola ekirungi tewali. Ng'olaba boogera ku mubiri nga gwe guteekawo okwawula wakati w'okukola ekirungi n'okukola ekibi. Ani atwawudde mubiri? Eyo Baluumi musanvu. Kati Baluumi munaana. Olusooka. Oba kansomerwa kusatu Baluumi munaana olw'okusatu. Kubanga amateeka kye gatayinza. Kubanga manafu. Kyekyaganafuya. Mubiri. Ojja dusoma lulu. Kubanga amateeka kye gatayinza. Kubanga manafu olw'omubiri. Katonda bwe yatuma omwana we ye. Mu kifaananyi. Eky'omubiri. Ogw'ekibi. Era olw'ekibi. Nasalira omusango ekibi mu mubiri. Mukitegedde lwaki tuvunula nti veiro mubiri. Era bwe tusoma mu ndagaano empya mu Bakolinso
Echo kubiri satu okuva kuri nyiriri olwo mukaga bakolinse echo kubiri satu okuva kuri nyiriri olwo mukaga ere yatuyinzisa ngabana abenda gane pya baweleza benda gane pya siba weleza abennukuta wabula abo moyo kubange nnukutetta na yo moyo gwegule to bulamu otyo na yeo bango kuweleza okwo kufa okwali mu nnukuta okwasalibwa ku mayinja kwajira mu kitiibwa abaana ba Isirayiri n'okuyinza ne batayinza okwekaliriza amaaso ga Musa olw'ekitiibwa ky'amaaso ge ekyali kigenda okuggwaawo okuweereza okw'omwoyo tekulisinga kuba na kitiibwa kuba obanga okuweereza okw'omusango ky'ekitiibwa okuweereza olw'obutuukirivu kweyongerayongera nnyo okusukkiriza ekitiibwa kuba ekyaweebwa ekitiibwa tekyakiweebwa mu kigambo kino olw'ekitiibwa ekisinga kyo kuba obanga ekyaggwaawo kyalina ekitiibwa ekyolubeerera tekisinga nnyo kuba na kitiibwa kale nga bwe tulina essuubi eryenkanaawo twogerenga n'obuvumu bungi singa Musa eyeebikanga mu maaso feyiro abaana ba Isirayiri baleme okwekaliriza enkomerero y'ekyo ekyali kiggwaawo naye amagezi gaabwe gaakakanyazibwa kubanga n'okutuusa leero ekyokubikkako kiri kikyaliwo that the veil still exists buli we basoma ebintu by'endagaano ey'edda nga tekinnaggibwawo kikyaliwo kibisse ekyo kivaawo mu Kristo naye n'okutuusa leero ebya Musa buli we bisomebwa leero 15 ekibikkako kiri the veil kiri kikomawo ne kibika ku mitima gyabwe kakati omuntu bw'akusomera ebintu by'amateeka mateeka ga Musa gw'oyinza okugamba era tekiyina buzibu naye wabaawo ekibikka ne kibabikka ku mitima mulaba bulabi ng'ekkanisa ezolize olaba bulabi ng'omusajja omukulu agamba ne bw'oyenda ne bw'oppa ne bw'okwata omukazi kasitoba nga wayatula lwaki waliwo veire era waliwo ekibikka ku mitima gyabwe kakati ekibikka kino bakiyise veiro twogera ku mutima ogw'ennyama kakati bassebo ne bannyabo olutalo lwaffe olusinga obunene si ye kakiki omungi ennyo n'okulwana olutalo lw'omwoyo ennyo okulwana olutalo n'owangula omulabe gwe ali obulabe obwali butwolekedde bayibuli bweyogedde mu Befeso essula y'okubiriraine ey'ekkumi n'ennya obulabe bwe yabugirawo mu mubiri gwe bwe yayuza okugwe n'atukubira ekkubo ekkubo muleme dirabanga ekintu kye tuyingiramu bwe tuti mulirabe nga example bwagamba I am the way do the way I do the way I do things ng'ekyokulabirako ku mulundi guno kitegeere bweti I am the way the truth I am the way the life and the truth kati we soko kitegeerere mu ngeri y'ekisample ng'alinga agamba mutunuulire nze kkubo ng'aba movement batera okwagala nga baga nze ssente mbubo be bassente nga yina okukyo sensi bagamba gwe bw'obeera mu bo ozifuna kainonaga I am the way do you want to know the way how things are done do you want to know the way to heaven do you want to know the way I am the way nga tonda kirowoleza mu the path the road highway soko kirowoleze nti nze we nze engeri ebintu gye bikolwamu kakati bw'anaaba yayenda ekisa kyeyongere nga twenda bw'anaaba yabikola bw'atyo naye agambye mbu yatuggirawo tawuleti omulabe eyali atwolekedde yamuggyawo atya ejjigi bwe lyayulika amateeka gonna
agali gakweke dwe mabega weta wejiji negala bisibwa olobuli omunga tegacha alina ntisa yago nokuluma kwago okufa nakuwe mukiriza kubanga okufa kwali kusibidwa mu mateeka gonna ngagali ke kigamba tibwe akola bwati tibwe anakola bwati amateeka gonna gabanga ngawogamenye ngagadi zavinga death penalty era yokana chaite teke ryokufa bumbo waluganda bwemulaba ngakola ekibi ekyokufa kye kibi ekyali kikozinga death penalty ekyamateeka kibaite ekibi ekyokufa sosi ekitali kyakufa byebibi ebyakolebwanga ngekibonerezo kirala ngekibonerezo si kyakuttibwa so sibiri betwasoka okutegeera mbu okulyanga tonabye mu ngalo okulyanga otambula okuyisa omukka mu bbaasi oba koline muno nobomukka ebyo betwasoka okutegeera that was okukwekutegeera okwaliwo tetuyinza kwenenya kubanga emagezi getwali tuyinawo teri motoka edduka speedi etagiriimu tetuyinza kwenenya disability when we are disabled. Era waliwe yaganti, dayo wene nyebio wasoko kusomesa, kubaka kati wabisomesa bulala ate mungeri ennungi. Omulema, bwata ambude, teyene nya budde bwe yali omulema. Ngate katoda ya mutambuza, wama soko ndeke. Akali tugambi obulabe, diari jiji. Obulabe, tabuleti, eyali inge fugibwa jiji. Eyali lia ude byombi. Nga waliwe gwange tukuvu, neri tali tukuvu. Okay? Kati obulabe, bagalati ya tano, kumina muinda, atulaga obulabe, tufena kulwa kumina musanvu, obulabe kumurundi guno, buliwa nobwa Yesu tumazo kubiraba, ejijerio. Bagalati ya tano, kamve kulwa kumina nya. Bagalati ya tano kumina nya. Kumanga mateka gona, gatu ukirida mchigambo chimu. Mchino onti, oyagalanga muntu munno, ngabu oyagala weka. Na ye, buemulu magana, buemuli angana, mwegende lezenga mulemo ukulia, okwe malawo, mwekana mweka. Kachole kumina omukaga. Na ye njogera anti, mutambulirenga mumwoyo, kale temutu kilizenga kwegomba kwa mubiri. Buli gwolaba ngatu kiliza kwegomba kwa mubiri. Omana awo lunaku lw'okutuukiriza. Omanya walemeddwa okutambulira mu mwoyo. Kyokka bwe batotambulidde mu mwoyo. Balumi 8:14 agamba mbu omwoyo ono eyatuzaaza. Tetwaweebwa mwoyo wa kutya, naye twaweebwa omwoyo atukaabya nti abba omwoyo atufuula abaana. Tiotyo bwe tukulemberwa omubiri tugenda kufa, naye bwe tukulembera omwoyo tugenda kuba balamu. Kati ono atuwadde akakodyo, mutambulire mu mwoyo, temujja kutuukiriza. Kaakati akakodyo akaliwo mu bapentekooti, buli gw'ogamba nti eky'oba oyonoonye. Omusalidde omusango, owooluganda omusalidde omusango. Excuse me. Ebyo ebigambo byatukuba ku nsolo butto. Nga tetukyasobola kwogera mazima. Buli kwogambako munnange. Ekyo kiba kibi ky'okoze. Si kyabalokole oba toli mulokole. Omulokole tanywa mwenge. Omulokole tayenda. Tosalira munno musango. Kati n'ogenda nga weeraliikiridde musalidde omusango. Musalidde omusango. Mpaka bwe nagenda n'ensoma lo. N'entegera kye bayita judgment. Nitegera kye bayita okusala omusango. Kate kyali muntu ankanga. Tya woba omusalidde omusango munno. Yene ye. Bibeera awo mbe bansalidde. Bansalidde. Yetasomanga konti simu si ffe tugusala. Ffe tukuyambako buyambi. Kukugamba. Nti mukazi wo bw'aba tannafa todda mukola kutya. Kuwasa. Kibuli azeemu aba ayonoonye. Adalutale kirala nnyo ku fornication. Era omuntu yenna tabatiisa n'okwo ku mikutu.
temmusalira misango munnamwe temmusalira misango abasajja abaddamu okuwasa basooka kusalira bakazi misango ababa tebabasalidde naffe tetubasalidde Katonda yamanyi bw'aba yamanyi it is okay era naffe tetukubuulira tukusomera Bible oba weetereza otereere bwe iba tobitereezeza it is okay it is okay si ffe tulikulira naffe tubyogera lwa bulumi we have the pain nga tulaba oyinza okuteganira obwereere Bayibuli ekigaanyi eyagamba nti tottanga ye yagamba ekyo kakati gwolowooza omuntu abaana ekkiriranya mpaka ddi okay tugenze olw'ekkumi n'omukaaga naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo kale temutuukirizenga kwegomba kwa mubiri kumi na musanvu kati kumi na musanvu wali ekinyusi wali kyenvuddeko nti kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo luli ebyo emwoyo jijirye lyali liwakana nabyo nga ligamba holiness don't cross up to here era ejjiji nga ligamba naawe don't cross up to here ng'ebyeno kabona tayingira mabega wa jjiji ng'ayingirayo mulundi gumu mu mwaka kaakati leero olutalo luli olwabanga wakati w'ejjiji ebitukuvu nga biri eri na bino nga biri n'ejjiji nga libyawudde ku luno mubiri gwe gutwawula mubiri agambye kubanga omwoyo kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo n'omwoyo nga guwakana n'omubiri kubanga ebyo byolekanye mulemenga okukola ebyo bye mwagala naye bwe muluŋŋamizibwa ng'omwoyo nga temukyafugibwa mateeka naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino obwenzi empitambi obukaba okusinza ebifaananyi okuloga obulabe okuyomba obujja obusungu empaka okweyawula okwesalamu ettima obutamiivu munywa wayini ebinyumu n'ebiringa ebyo n'agamba nsooka okubabuulirira ku ebyo nga bwe nasooka okubabuulirira nti abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda era nze nkyogedde kakyolo ne zireeta bassenga nedda toyinza kugamba nti tebalisikira nze nkyogedde Bayibuli yino yeegambye musalira bannammwe emisango Bayibuli yo yeekusalira somawo bw'osomawo olupapula luyuzeemu owona omusango bw'oba onoogumazambiro So ladies and gentlemen, njagadde ekyo kitereeza ekya veiro, mwagambye temwategedde, veiro ekiikiridde mubiri, omubiri leero gwe gutulemesa, leero ye veiro, endagaano y'omubiri, buli weesomebwa, endagaano y'okufa buli weesomebwa, veiro yeeyongera amaanyi, amateeka gafuna amaanyi, manya, omubiri gufuna amaanyi, bwe gufunamu eguyima, mu mateeka ennyo. Bayibuli egambye tegatuyinza amateeka lwaki omubiri guganafuya gugakkakkanya mubiri gukola olukujjukujju ne gukakkanya amateeka bwe bagamba nti toyendanga abafalisaayo ne bakwata etteeka ne baleetako mukazi nga yayenze wuuno wuuno n'amayinja buli omu n'ejjinja n'obwana n'obuto ayenje ayenjedde ddala tebamanyi na kigambo ayenze Bayibuli egamba okuva ku muto okutuuka ku mukulu bonna ne basulawo amayinja ne bagenda n'obuto bwali bugenda kukuba tebumanyi kye bukuba so bassebo ne bannyabo Yesu n'abuuza omukazi teri akusalidde kusinga ng'awandiise ku ttaka n'amugamba bwe yamala okukola kye bayita remission omuggyako ekibi ng'akoze kye bayita justification ate justification yekutaasa kuba kubi b'amayinja bw'amala ate n'adiiringa n'omukazi
n'amugamba toddangamu okwonoona ekibi ekisinga obunene kireme kubaako. Yamukola n'amutaasa manya, yamukolako omukolo gw'omutaasa justification, ne kimubalirwa ng'omutuukirivu, ate n'amala n'amukolako omukolo omulala gwe bayita sanctification. Yabasosolonika ekisooka 5:23 guli gwe yamukolako ogwali missioni ogwa justification ye Balumi 8 okuva kwa 2:8 mpaka 3:1. Ebintu bino biri simple, naye omubiri nga gwagugumuse tegukuganya kubitegeera. Lwaki? You are under the veil, behind the veil. Oli mabega wa jiji. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Danieli esula ya 12 laini okuva ku ya 10 nti ababi abalina ebibi tebagenda kubitegeera, ne balibuulirwa nnyo tebagenda kubitegeera, bagenda kusigalanga beekazaakaza. Mu Hebrew teriyo repentance, tewaliyo kyebayita repentance. Repentance ava okuva we yatandika mpaka ku kubikkulirwa. Yesu ng'agamba mwenenye, jukira gye wagwa, wenenye kubikkulirwa 2:5. Kati ate olinajja teri kwenenya, teri kugwa. Once saved, ate Bible negamba jukira gye wagwa. Ate Bible neyogera mu kitabo kya Ebulaniya esula ey'omukaaga laini ey'okuna nti eri abaamala okwakirwa ate ne bakyuka okubivaamu, titekyali saddaaka gye bali. Ate neyogera bw'etyo gwengerero kyali kwebe once saved forever. That is an old myth. Ekyo ekigambo ekyo kikadde. Ekyo ekigambo kyaliwo mu 3:24 ne kifeedinga. Kati bano olwa justification, olw'okwagala okujustifyinga emibiri gyabwe, bakakkanya okwaka kwabwe. Buli omu abiwolereza ne beewoomugoma mu kisa, batya okuddayo mu Bamisiri, ate era neeno batya okugenda mu maaso ne beewoomugoma mu kisa. It is okay ffe tusigenda kusomesa tube nga tubanaabye mu ngalo. Teaching yaffe mugiyite judgment, naye tube nga tubanaabye mu ngalo. Yes. Nze kino kyenkola, I am not looking for fame. Sino nya kyakulya kuba sente oluusi zenteeka mu buweereza. Singa naziteeka mu investments endala. Singa nange zizadde. Singa zizadde. Yes. Basema ne banyabo, nkugamba ki? Kyenkugamba, ebintu bya jiji, abantu tebabitegedde, ejiji teritegeeza kubeerawo kwa Mukama. Wabula liraga kuziyizibwa kwa kubeera kwa Mukama. Amakulu gaali omubiri awangula omubiri awangudde ensi. Era Bayibuli ebuuza awangula ensi yaani? Awangula ensi yaani? Mu Yokaana ekisooka, ebbaluwa ya Yokaana esooka essuula ey'okutaano layini ey'okuna, ani awangula ensi? Ne bagamba okukkiriza kwaffe kwe kuwangula ensi. Bw'oddayo mu Lwokusatu, ensi lwaki? Kubanga ebintu by'ensi byekizajuleetinga mubiri, bijimusa mubiri, biyimusa omubiri. Kyovala Bayibuli egamba omukwano gw'ensi bwe bulabe eri Katonda, kubanga okwagala kw'ensi n'omukwano gw'ensi kwe kuwola kw'omwoyo. Veiro njimaze. Ladies and gentlemen, that is all about the veil. Yes, we azukira ebirala byonna, ejiji bwe liyulika ebirala bizuukira byokka. Ejiji bwe liyulika encounter ejja yokka. Naye we munayogereranga emabega w'ejiji, you need your personal encounter, the encounter with God, your God with encounter. We know oluzungu lujja kubatawaanya nnyo, bwe mutayawule luzungu ku mafuta mukyabonaabona nnyo. So ejjiji eryo
bwe lyayulika tekyali akukanga, tekyali atugendera, tekyali akugamba okutte mafuta. Nze neewuunya n'okwewuunya, olina akootinga ebintu bya Musa Koola, ettaka teryasema ne limumira. Tojjukira ebigenge bwe byakuba Alooni ne gundi nga Musa yagadde omukazi ow'obwenzi mu ndagaano enkadde, poligame waziligo. Era Katonda talina gw'atwala mugeyena mu ndagaano enkadde olw'okuwasa abangi. Poligame yali tebannamugaana mu ndagaano enkadde olw'okuwasa oluganda nga terunnagaanibwa. Naye osanga omusajja wa Katonda, omusajja wa Katonda yayagala omu kuba alinako oluganda, n'agamba Ibulayimu teyayagala mwannyina, ekkanisa n'ekuba engalo. Kati Bible, it is not one book, it is a library of books. Buli kitabo ina kisoma independently, naye bwe byejuliza, the grace of revelation begins from there. Ekisa ky'okubikulwa kitandikira awo. Bible kitabo kya ndagaano 15. Bwono kitegeerera mu ndagaano ezo, ezimu zajjanga ne ziyita, endala nga zikoma, endala nga tezirina kukoma. Kye bayita endagaano empya, endagaano eva ku lusozi olwa Sinaayi, gye bayita endagaano enkadde manya. Endagaano enkadde yeva ku Sinaayi, empya yeri ku Sayuuni. Etandikira ku musaalaba n'emalira ku Sayuuni. Z'ensozi bbiri. Okay? So Veiro, mulwane ne Veiro. Ate awangule mubiri. Tolowooza mbwe kulya probability. Bwe gukulema. Tubakwata empola, gw'obakwata olina maanyi ki agabakwata? Toyina naweza kukwata. Taata ye abakwata empola gw'oba obuulirira. Gamba Yesu, Yesu bakwate empola. Fere tuina nnyo gye tubakwata, ate tutuina na mpola. Bo bafuuse violent to the word of God. Violent. Mu ngeri nno ey'olukalukalu, embaga ne zibaawo, ne babagatta. Kati toyinza mugerageranya ku malaaya. Malaaya ajja kuva mu looji, omwoyo amugweko yeenenye. Bw'amala okwenenya, agende mu ggulu. Kati atona ayingidde mu mpeta, mu ndagaano, asiirinze, asayininze, alayidde mu yeekaalu, omutukuvu bw'alayira ne bw'afiirwa takyuka. Ezo olibo lizisomeraani? Nze nabagamba ebintu byo divorce and remarriage bisukka knowledge eno ey'empeta ring, bisukka ring. Biina makulu mangi nnyo. Biina mangi nnyo. Okay. Baroma 7:15-25 gye ngenda okuviiraka. Baroma 7, awo Pawulo yatuuka n'okukaaba n'agamba, ani alindokola mubiri guno? Bye njagala okukola si bye nkola, ate bye saagala neekanga bye nkoze. Ng'awulira waliwo ekimuziiza, n'akigwamu nti gwe mubiri, n'akigwamu nti gwe mubiri. Baroma 7:15. Baroma 7, kubanga kyenkola sikimanyi, kubanga kyenjagala si kyenkola, naye kyenkyawa kyenkola, naye obanga kyesaagala kyenkola. Nzikiriza amateeka nga malungi. Kale kaakano si nze nkikola nate, wabula ekibi ekituula mu nze. Kubanga mmanyi nga mu nze gwe mubiri gwange temutuula kirungi, kubanga okwagala kumbeera kumpi, naye okukola ekirungi tewali. Kaakati tosoma lunyiriri lumu lwokka, ozisoma n'ozimalayo. Pawulo yalajadira mubiri n'atandika, kubanga kyenjagala ekirungi sikikola,
Necho sagala ekibi kyenkola lero 19. Naye obanga kye sagala kyenkola. Sinze nkola na te wabula ekibi ate ekituula mu nze. Otyo. Kale bwe kityo ndabe teeka. Nti nze bwe njagala okukola ekirungi. Ekibi ate kimbeera kumpi. Olwabiri mu bbiri. Kubanga nsanyukira amateeka ga Katonda mu muntu wange ow'omunda. Abiri mu ssatu. Naye ndaba etteeka eddala mu bitundu byange nga lirwana n'etteeka ery'amagezi gange era nga lindeeta mu bufuge wansi w'etteeka ly'ekibi eriri mu bitundu byange 24. Nze nga ndi muntu munaku, ani alinda okola mu mubiri gw'okufa kuno? Kati question ey'24 gigatte ku olwo Baroma 7:15-17. Oleme komaawo alesa abuuzizza ani alinda okola mu mubiri guno ogw'okufa. Kaakati oddeyo ye yennyini Pawulo mu kulaajanako mu Basosolonika ekisooka 4:4 n'agamba buli omu ayige okufuga omubiri gwe ye nga gwakufuga gwatawanya Yobu ng'amaaso ge gamusumbuwa n'akola endagaano n'amaaso ge oba yali alingizalingiza bakazi tewali amanyi omubiri gwennyini gwatawanya Dawudi meme ng'ayita mpite meme yange komawo mu kiwumulo kyo n'alwana ne meme omubiri gwatawanya Isaya Isaya emimwa nga kiwe muloba ye Isaya sura y'omukaaga omubiri gwamutawanya kamukama n'agwokya emimwa n'alyoka abuuza ntumaani omubiri gwennyini gwatawanya gwajja kutawanya abantu ba Katonda bangi ne Pawulo gwe gwamutawanya naye n'ayiga okufuga bwe yayiga okufuga takyayogera kino kye yayogera nti woowe ndi muntu munaku ani alinda okola mubiri guno. Eyo gye bayita transitional gospel, enjiri eraga omuntu eraga Pawulo ng'atta emulaga ng'alokoka emulaga ng'abonabona n'enjiri emulaga ng'alwana n'omubiri emulaga ng'aguwangudde n'eraga engeri gye yaguwangulamu. Yayogera mu Bakolinso ekisooka 9:24-25 tyo kati nziruka bwe nti singa atamanyi tye nwana bwe nti siringa bebanga kati tye naye nayiga tyotyo omubiri ngufuga nguteeka wansi w'obufuge I suppress it ne ngunyiga tyotyo si kulwanga mbuulira abalala ate nze ne ngoberwa ebweru kye yagamba nti nwanya okulwana okulungi olowooza yali ategeeza ki naga nkumi okukkiriza naye wano okukkiriza kuggwaawo bwe twewaana veyiro ngivuddeko ebyomubiri biwanvu Bayibuli ngero 18:25 duyinza okuba lwonja ddukebera lugamba like a city whose walls are broken so a man who lacks self control. Ebibala eby'omwoyo bye bitufuula embala ya Katonda. Mu bimu ku bibala by'omwoyo self control be bagamba the partakers of God's nature. Kati we bikulema oba tolina oba toli partaker of God's nature ate bw'oba tofunye mbala ya Katonda oba emisimu gikole fujjo lyonna embala ya Katonda yewangula kwe kukkiriza kwaffe era Bayibuli yagamba atayina ebyo muzibe. Ye Petero ekyokubiri essula esooka layini ey'okuna egamba we are partakers of God's nature n'egamba n'olwekyo tunyiikire mu kufuba kwaffe tugatengako obunyiikivu mbunyiikivu tugatengako okwagala n'ayogera ebintu nga 7:8 n'agamba atayina ebyo ye muzibe w'amaaso abunabuna ku kisenge muzibe
ejiji ndivuddeko basebo ne banyabo tuyingidde mu sanduuko ku sanduuko y'endagaano essanduuko y'endagaano yeeno yeeno gyolaba kati bino ebibajje biri bibiri essanduuko y'endagaano n'ekisaanikira kyayo kye bayita masisiiti masisiiti emmeeza ey'okusaasira kati essanduuko y'endagaano yonna yali ya zaabu ng'ekoleddwa bakerubi bakerubi nga bawanise I mean nga kungulu kuyo kuliko ekisaanikira kye bayita masisiiti nga kiriko bakerubi abawanise ebiwawaatiro nga bikwataganye kerubims okay bakerubi nga bawanise ebiwawaatiro ku kisaanikira wakati w'ebiwawaatiro bya bakerubi mu gaapu eno gy'olaba mweyo gaapu eyo gye bayita masi siti masi siti kaakati masi siti y'entebe ey'okusaasira yaliko bakerubi kungulu bakerubi bategeeza ki one bakerubi bategeeza presence of God okubeerawo kwa mukama tukijjawa mu zabbuli ey'ekinaana layini esooka bayibuli egamba katonda yatuula wakati mu bakerubi zabbuli esooka layini zabbuli ey'ekinaana layini esooka that he sits he dwells amidst kerubims yes omwana atukolekitize bulungi awo ngera 25:28 lwe lunyiri luli lwe nabadde mbawo olugamba like a city whose walls are broken so a man who lacks self control kale ndi kuba kerubi zabuli eyekinana layini esooka zabuli kinana layini esooka agambye bwati ayo omusumba wa Isirayiri wulira gwalungamya Yusufu ng'ekisibo gwatuula wakati w'abakerubi yakira ddala kati kerubims bategeeza God's presence kubeerawo kwa mukama akankwongera olunyiri olumu tuleme kulwesibako masisiiti kuva 25:19-22 kuva 25:19-22 agamba atya era bali bamwe instructions kola kerubi omu ku nsonda eyo ne kerubi owokubiri ku nsonda eyo nga bazaabu emu ku ntebe ey'okusaasira bwe mulikola bakerubi babiri ku nsonda zaayo bbiri era bakerubi baligolola ebiwawaatiro byabwe waggulu nga bayanjaza ku ntebe ey'okusaasira ebiwawaatiro byabwe nga balabagana maaso amaaso gaabwe n'amaaso amaaso ga bakerubi galitunuulira entebe ey'okusaasira era oliteeka entebe ey'okusaasira waggulu ku ssanduuko era mu ssanduuko mw'oliteeka obujulirwa bwe ndikuwa bye bipande by'amateeka bye baali bagenda omuwa era okwo kwe nnaalabaganiranga naawe nange nnaanyumyanga naawe okuyima waggulu ku ntebe ey'okusaasira wakati w'abakerubi ababiri abali ku ssanduuko ey'obujulirwa bye nnaakulagiranga eri abaana ba Isirayiri iba neewulira clear text e clear text bamaze otugamba ku bakerubi bano kati katusome mu kubala 7
chinana mumwenda masisit kubala musanvu chinana mumwenda kubala sule ya musanvu laini ya chinana mumwenda agambye bwati atugambye olunyiriro lwe chinana mumwenda Ntiawo Musa, boya yingira mweme yoku sisinka nilanga mwo kogera na ye. Narioka ulile dobo ozeju. Ngariogera na ye. Ngariima waguru kuntebe yoku sasira. Eyaliku sandu uko. Eyobu julirua. Wakati waba keru bibombi. Nayogera na ye. So, baseba nebanyabo. Masisit. Nemba keru bibaku abajikola. Bategeza God is presence. Kubera kwa mukama ewe kibaita masi sit ekolebwa bakerubi okay njagala twanguyirize tubeko kuyiga wano kwa mangu enyo akati musandu uko muno batugambi mwabangamu eman golden bate kanga makasuwa ke man the golden pot of manna bate kanga mwaka suwa akemanu the golden pot of manna bate kanga mu bate kamu manya echo jachi jamu beblania esule yo muenda laini ya kufa kuyokuna beblania muenda laini ya yokuna yokutano Bible ya gamba Ntiera, musanduko ya mateka, bateka mwe ipande bya mateka bibiri, ne bateka mwe akasuwa ke manu akazabu, nga nabatadde mune manu, ne bateka muno omuggo, ogwaloni, ogwaloka, ne kutekako n'ebibala. Bye bintu bisatu, kati tuyingidde munda musanduko, mwalimu ebintu bisatu. One, mwalimu golden pot of manna, akasuwa kamanu akazabu munda muyo ne botekamu ebipande bya mateeka ebibiri munda muyo ne batekamu omuko gwa loni ogwalokanga okay ntandise ebipande bya mateeka ebibiri byali bikikiridde samale eya mateeka eyendagaane mpya Samale ya mateka nempia. Ojaji soma matayo. Abiri mubiri. Okuva kuli yolo asatu mwomo kaga. Mpaka kurwana. Baja ne babuza Yesu. Eteke kuluri eliriwa. Nagamba mwemu soma muti. Chia wandi kibwa chitia. Eteke kuru. Gali abiri. Ya gala katonda wo. No mutima go na magezi go ne memeyo na manyigo eryo limu eritako love your neighbor with all your heart with all your, as you love yourself eno ye chichi njogezanga chiri mu Bible yate yafe Matayo abiri mu biri Matayo abiri mu biri asatu mukaka agambye bwati tuli mukusonga Kubipande bibiri, lwaki byali bibiri. Katonda amayinja ge gali gamenyekamu. Oba ekinene yali takisobola. Abiri mu bbiri, asatu mu mukaaga. Bambuza omuyigirizwa kiragiro ky'ekikulu mu tteeka. N'amugamba nti yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna, n'obulamu bwo gwonna, n'amagezi gwo gwonna. Kino kye kiragiro ekikulu eky'olubereberye. Necho kubiri, chifana na mune echo. Nti ya gala nga mulirano au, ngapo ya gala weka. Mobila giro byombi, amateka gonna, mwega sinzira, ineba napi. Can you imagine? Bible yogera mkitabo ch'Abaruumi, esule ya kuminesa. Nti amateka gonna gatukirira mu kigambo kwa gala. Gonna
Chovala beri, mubagalati ya tano, olunyiriri, olwomunana, bagalati ya tano, olunyiriri olwomunana. Ngambye Matayo, abiri mubiri, asatu mumukaaga, mpaka kwana. Okay? Matthew 22:36-40. Okay? Akati, amateke vipande bibiri. Agamu gali gapateini nga Katonda. Ekipande ekimu, ekiralanga chipateini nga kubantu. Kati amateke kumi. Gali agat atanu. Nga gogera Katonda. Manyo omukaga. Ana, nga gogera kubantu. Nga ganyo nyola. Gali kubantu. Kakati, bye bipande ebibiri nga byonna biggweera mu kintu ekisooka yagala Katonda wonna omutima ne gaggwayo ekipande ekimu ne kiggwayo n'ekirala yagala muntu munno nga bw'oyagala nakyo ne kiggwayo kati ate n'agamba bifaanagana ebibiri ne kifuuka kimu ne kifuuka kiti ekimu laavu kati laavu ye furutu gye twalya. Era ng'oyagala okutegeera obuwanvu bwayo osomanga eri mu Bakolinso ekyokubiri no ekisooka 13 bajja kuwa principles za laavu 17 omanye oba kwe kwagala kwe tulimu era batugamba bwe tuba n'ekyo amateeka tuba tugamaze ng'olina laavu oba ogamaze. Sera, kakulu nyako, ebipande ibili ebyamateeka, Katonda n'alagira, teka andachi, teka wansi, nebabikula ekisaanikira kino, nebabikulako masesiti, bwe mamalo jibikulako, amateeka nebagasuulayo munda. Tweyongeddeyo. Echaddako ye golden pot of manna akasumbike man akazaabu eyakwekebwa era Bebulaniya 9:4 atubuulira ebyakwekebwa mu aka kakati ebyakwekebwa mu aka bwe tusoma nga tuli ku man. Bwe tusoma essuula ya 16 y'ekitabo ky'okuva. Kuva 16, 23. Tuli ku maanu eno. Kuva 16, 23. Kansooka 33. Kuva 16, 33. Tusome. Twayigirize Katonda ono. Muve ku musajja wa gundi awa abawa kanyize kya gundi. Ekikonta nyine kya soma Bible weberiremu. Nze nabagambye obudde bwe tugendamu. Tutuuka mu budde obugamba tewali bamugamba munne manya Mukama. Nga buli omu yatamwa aboogera. Buli omu ng'agamba kimu ka neetegerere Katonda waawe. Olwo buli omu nga bamutuukiriza gy'ateeka okutuukirira. Okay, kuva 16:33. 16:33 agambye. Agambye, Musa n'agamba Aloni, nti twale ekibya, osse munda kkomero, ejjudde man, okiteeke mu maaso ga Mukama, ensibo y'emirembe gyaffe. Batulaze man, bamulagidde agitwale komero namba ky'ekipimo kye yamuwa agenda agiteekemu ne balya emmaanu okumala emyaka 40 era ne kubanga gwe mugaati Katonda gwe yabafumbiranga ogwagwanga emmaanu yatonyanga okwetoloola olusiisira emmaanu eno gye bamugambye okuyoola ateekemu yatonyanga butonya. Musula ya 16 line ya 14
Kati emmanu eno bwe yatonyanga. Buli bwe yatonyanga nga balya. Ng'olya. Oyola kusinzira ku famire yo. Nzaako nno kanyumira. Katonda yabawanga according to their families. Ye emmanu eyo. Mosi 16, 14. Emmanu yagwanga okwetoola olusiisira. Ne bafuluma ne bayoola. According to their families. Nemu kubala 11 olw'omwenda. Balaba obusiko siko nga bu baking nga bu cake. Nga bw'okalya kabuli kikanga oyiro mu kamwa ako. Kaakati olunyiriri olw'asatu mu emu we watuumisa mu kuva 16 asatu mu emu we watuumisa erinnya ery'omugaati ogwo ogwagwa mu ggulu. Tegwali na linnya. Naye bano be bakutuuma erinnya eryabwe. Eryabwe tegwali na linnya. Bano ne bakutuuma erinnya manna double N. Bwe bakutuuma manna. I mean pronunciation yaabwe eri menna. Menna. Kati bwe bakutuuma erinnya erya menna. Mu lulimi lwabwe kyali kitegeeza what is that? What is it? Chichi? Chino chichi? Ge makulu g'ekigambo menna oba manna. What is this? Ye kuva 16 asatu mwemu. The word manna means what is it? What's it? What is this? Buli omunga agamba, what is this? Nga Musa agamulia buli. Nga balia. Nye buli omunga abuze, what is this? Nga tewali amanyirinya. Kachwebake ele nkena abaga, tugende ku what is this? Mululimi lwabwe. Tebali na, techali na linya. Kati bo, nebajituma what is this? Kibana ete mulonda what is this esuka kubulijjo. Bameka abalonze kiki kino ekingi. Bana etoleta kiki kino omungi. Ajja kuvunda. Can you imagine? Munange bwe kiri. Ne Kristo. Kristo. Amanya gamutumibwa kwa mirimu. Is also mysterious. Ngera byali bimukiikiridde. Evi munge manu. Gwe kimanyi nti kanisa teyina linnya. Iyi. We are called Christian. Aba Antioki ya beba chitutuma. Mchibuga cha Antioki. Era naffe. Tetuwa ina linnya. Mubikole ya batume. Mweba tutumi le linnya. Aba Antioki ya. Sote liyali liyafe. Mubikole abatume esula ya 10 nemula ini ya 2 mukaga eyo Bible yagambe kanisa je batandikira okujiita abakristaayo mu Antiokia nga mu lulimi lwabwe kitegeeza abantu abakolanga Kristo Kristiani buli babalabanga Kristiani kati abakristaayo ne kibanyumira yaga Ewabwe Christian kitegeeza abakolanga Kristo. Mu ngeri ya lubalaato Christian, Christian, Christian. So ne tubeera bakristaayo. Abakolanga Kristo. Atakolanga ye. Disqualify yourself. Bino tebiriiko nti banno beogoba mu bo tebaagala. Atakolanga ye. Weegobe. So nkugambye mu bibuuzo bwe nakubuuza. The word mena or mana means. Ngogamba means means. Ngogambia means what's this. Chitegeza chichi chino. Chino chi. Nga chama. Nga Bible weo gira kukristo nti chama. Echa kweke weda. Neda. Kale basebo nebanyabo. Echo nchimaze.
ebikwatagana ku manu emmanu eno yali ekiikiridde mukama waffe Yesu Kristo. Lwaki ayogera emirundi mingi n'agamba nze mmere eyava muguru, nze mmere eyava muguru, mu Yokaana mukaaga ndoozo jja kuva ku lwasatu mu olumu. Yesu nga yogerako nga ye maanu, ye mmere yakwekebwa eyava muguru. Eleluya! Eyo Kristo waffe ye maanu yatonyanga ate yagitonyesanga ng'ekiikiridde ye. Naye emmaanu eno waliwo ekyama kuyo nga sinnabagivaako. Mu kuva 16 33 mpaka ku 35 Bayibuli etulaga, kansomewo 33 mpaka ku 35 kuva 16 waliwo ekyama wano kye njagala okulaga nga sinnakivaako. 16 33 mpaka ku 15 Musa n'agamba Alooni, twala ebibya ose nalusomye nga Mukama bwe yalagira Musa. Bw'ati Alooni n'ateeka mu maaso ag'obujulirwa ebeere ensibo. Abaana ba Isirayiri ne baliira emmaanu emyaka 40 okutuusa lwe baatuuka mu nsi ey'abantu, ne balya emmaanu okutuuka mu nsalo ez'ensi eya Kanani. Era komero ky'ekitundu eky'ekkumi ekya efa. Emmaanu yakoma Girugaali ku nsalo nga Katonda abatonyesesa emmaanu. Emmaanu yakoma Girugaali nga batuuse, era waliwo bayiringisiza ekivume, ekivume bwe kyabafaako okukaabirira ekyejo bwe kyakoma. Nga ku luno olina kulima, olina kukola, olina kukola naawe emirimu gy'omukisa. Ndikabirira emirimu gy'emikono gyammwe omukisa. Ng'emmaanu eyo tekyagwa, n'atandika n'obagamba mumpe ekibereberi eky'ebibala by'ettaka mu nsi gye mulagamu. N'atandika obbawo amateeka, awo omwavu aba awozenze. Iyi lwaki sikyatonyesa maanu nagikomya? Obuvunaanyizibwa bwonna obw'emmaanu Katonda abuteeka, n'abuteeka maanyi g'omuntu akozesa bantu. Deera emmaanu weba yakutonya. Baatulimba edda ku Mirembe Church nti ne muganda wange Kijambu Steven bw'ali wano apulira bulungi, ne batulimba Nnabbi awanika akabbo olulala mbunga sente talina sente. Nabbi n'agamba Yesu yayogeza akalimi, siina kyengenda kuliisa bantu bo. Yesu mbu agenda okuzza bati akabbo, nga Nnabbi mukabbo mulimu ki? Nga mukabbo mulimu sente. Ho bannaye kanneekoza ebintu katusalesale ebipapula. Batukala bijja kufuuka, katusabire ebipapula mu nsawo ne tukeberako. Naye mukazi oyo, naye Mukama asasire omukazi oyo. Ii nasiriwaza abantu bonna, nange nansiriwazaamu. Bwe nkebera leero okutegeera kwentegeeramukko, ne njukira ebintu ebyo, mpulira n'ensonyi, mpuliramu ne ku nsonyi. Kazi yatukozesa ebintu. So basebo ne bannyabo emmaanu yakoma Girugaali. Olwaleero ky'osiga ky'okungula. Olwaleero Katonda agaba mukisa eri emirimu gy'emikono gyaffe. Olwaleero ngero akola, ngero akola 10:4 tyayavuwalayo yakola n'emikono egidiridde. Bayibuli bw'egambira nti mulabo yanyikirira mulimu gwe alituula wamu n'abalangira. Kyenva mbagamba mmwe abali mu Buwarabu, muve mu kuwoza nti emirimu gitama Uganda enyuma lwali nkibaddiramu. Mala kuweza kapito
Ogulebu polotibo, ozimbeka mayumba gaba pangisa, okole vintu vyo, oguleko ne takeri okulimirako, okomewo mulwali. Ene Uganda ya bakubi ba lwali. Uganda, enyuma lwali, enyuma habo. Wange erifata ile vintu bimeramera kuno. Gobolaba akale kwa kamese nga kaliko ebitulu tukakwate. Ng'ogenda ogamba mukalaba kano kawonya. Temulaba kabutuka. Ebyo bye biri mu ssente habo. Bya bufuzi. Bintuntu kwe bityo. Therefore, work. Paulo agamba. Eyabanga alekerawo okubba. Akole abenga n'ekyokugaba. Yes. Emmanu yakoma Girugali. Ekifume bwe kyayiringita baba wanga kubanga baba nga ke kintu basebo ne bannyabo waliwo ebyamagere by'ekyejo ebituuka ne bikoma ne tusi, nga mmere era yagambe sitira mmere y'abaana kukiwa bubwa waliwo levo bw'oba waakalokoka Katonda ayinza okusuulira ye manu era buli eyakalokoka sebo ebintu biba bikyamusa. Naye ogenda okulaba ate otuuka Girugali ekirita nga erina okuyitako girita ne bakwata ne nti eri ensi gye mugendamu tukuvuwanga anaabanga mulamuli wakukkiriza naye ng'okukkiriza okwo kuliko ebikolwa. So Emmanueyo yatuuka n'ekoma era ekigiterekesa mu kasumbi bakiterekedde abagenda okuwangula mu kubikkulirwa essuula ey'okubiri layini ey'ekkumi n'omusanvu Bayibuli egamba awangula ndimuwa ku maanu eyakwekebwa. Baali bakigamba ekkanisa aliba awangudde ekkanisa. Ekkanisa eno Bayibuli egamba manyi sitaani w'atuula mummwe. Musule ne yokubiri ekanisa jebogera ko yakijira na kitala ne kigambo naga abatona abakumite mu kigambo kye kati nagamba wangu landi mu wamanu Emmanu ekikiride Kristo ekikiride Word of God kigambo kya Katonda bwaliwo victories zetufuna mukama natuwa ku manu yakwekebwa atuwako. Waliwo ebintu bye yakweka amazima amakweke yayogeranga mu ngero naga yakisa ebigambo bino ab'amaanyi n'abakulu n'abiteeka mu kamwa k'abawere n'abayonka ebyo yagabayo ku maanu eyakwekebwa Kristo yali yeegezaako nga waliwo ebyamusookawo bye yali ayise bwati. Naye engero zonna yalinga maanu bwe yamalanga n'azungulula okubikkulirwa maanu maanu gyovala Bayibuli yagaba ebintu bikkuliddwa bye byaffe n'abaana baffe ebitatu bikkuliddwa bya Mukama. Okay, so basebo ne bannyabo ebintu by'emmaanu nabyo ninga bikomya wano bagiteeka mu kasumbi bwe bagiteeka mu kasumbi kaali kazaabu lwaki kasumbi atenga kazaabu mu kitabo kya Timoseewo Timoseewo ekisooka no ekyokubiri biri abiri Bayibuli yayogera ku vessels nnya ensumbi oba vessels oba ebibya bya mirundi ena waliwo ekibya ekya zaabu kye kisinga okuba eky'omuwendo omunene mu nnyumba ne wabaawo ekibya ekya siriva kye kiddako okuba eky'omuwendo ne wabaawo ekibya ekyokusatu kye kibya ky'omuti kye kiddirira kye kyokusatu mu kubeera n'omuwendo n'ekibya ekyokuna kye kibya ekyebbumba kye kibya kyebbumba
echo chechi semba yokubecho muendo mutono chovola bakato ipaulo ya yatu yugira nga gera gera nyo muendo kwebintu ebya tutekebwa mu okay na gera gera nya akasumbi kano ke chentegeza kachikiride fe kachikiride bawereza ministers servants vessels of God ebibya bya Katonda kati Paulo yali ayogera ojja kusoma mu Bakolinso ekyokubiri musanvu no Bakolinso ekyokubiri nya olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu Bayibuli yagambe yayogera nti omusana guli akamukizikiza yeyaka munda mitima gyaffe n'agamba nti era amaanyi amaanyi galyoke gava eri Katonda so serife otyo n'agamba ekyobugagga kino tuli nakyo mu bibya bino eby'ebbumba kati akasumbi akazaabu akasumbi akazaabu ke bateekamu emmaanu ekyo kyonna ekitoletoole ekyo akasumbi akazaabu nga bakataddemu emmaanu kaali kategeeza nti Christ incarnated in his vessels agenda kuvuga agenda kubeera mu bibya oba mu baweereza be mu bibya ebyebina bw'omukkiriza asobola okujjako ebibi nga era gye twatandikira mu Marko 3:14 n'abayita okuba awamu naye ekiddako n'abatuma okuweereza ekimuleese okubaamu naye abalongoose abeerongooseze ate abatume ng'avugira mu bo nga bo ke kalogo yiikaabwe mu bufunze mu bibuuzo onoddamu otya nti akasumbi kategeeza baweereza akasumbi nga kalimu emmaanu kategeeza omuweereza alimu ekigambo kya Katonda nga wa muwendo ye w'omuwendo akasumbi emmaanu etegeeza kigambo kya Katonda emmaanu etegeeza Kristo bye bibiri ate emmaanu bwe bagiteeka mu kasumbi kitegeeza ekigambo kya Katonda ebyama bya Katonda eby'omuwendo omungi nga biteekeddwa mu mukristaayo oba muona akuze mu muwooluganda amaze okukula kitegeeza ekigambo nga kiri incarnated mu bulamu bw'omuntu era nga kiraga nti omuwendo gw'omuntu omungi ky'ekigambo kya Katonda nga kiri mwoyo omuweereza w'omuwendo WhatsApp ky'ekigambo kya Katonda nga kiri mu ye kakati abasigadde baba ekibya kya siliva ekibya kya siliva tebaakiteekamu maanu eyakwekebwa naye kyasavinganga kuwema siliva ategeeza redemption era yabeerangawo ku mulyango nga gwe bakozesanga ebikwanso okuwanirira kateni n'olwekyo siliva ategeeza redemption ategeeza support okusupportinga supporting ministry nabwo buweereza naye ng'abamu temulina kubeera baweereza ba mu kigambo bali ab'omu kigambo be bagamba Bayibuli yagamba teekangamu abakadde ekitiibwa naddala abo abaweereza mu kigambo bamuwendo era kya muwendo mungi nnyo. Okay, so ladies and gentlemen, nkuvunulidde emmaanu n'akasumbi ate ne mbikuvunulira ababigasse ye muweereza w'omuwendo ayogera ekigambo si mboozi ayogera ekigambo si mu buntu ayogera ekigambo so sigamba bannammwe ayogera ekigambo so si ku birooto byokka so si ki naye nga nabwo buweereza okuvunira ebirooto buweereza okuyimba buweereza okukola okuba ebyuma buweereza naye byonna batwawuddemu ebi vessels nya okay tweyongeddeyo tunaatera okumaliriza ekimalizisisa
Sagala mkowe nyo mnetamu. Nenga vyo kuiga. Binji nyo. Nyo. Ok. Kakati. Ebipande vya mateka tuvirabye. Ebibiri. Neche vitegeza. Karika vyali bibiri. Vyali vichikirite. Mujukira atene number two. Number two stands for witness. Mukante reo. Aomba disorganized ticha na eto fayo. Kansu ulideyo wali. Biali bibiri. Chechiji nsawe meyobu julirwa. Number two stands for witness. Okay. Njakati lako aoma sao. Ndoza na audio. Okay. Nemba nyonyola emani. Tegeza Kristo. Yali mysterious. Yali tegeza what is this. Nga Kristo chama. Eranga abasinga tebagenda chiraba. Chitukiriza Katonda kya gamba nkola omulimu omupya. Banji babule. Chitukiriza Simeoni kya yogera. Bible yagana akwata omwana. Nagamba nazaliddwa banji bagwe mu Isirayiri. Banji bayimirire. Sera. Kakulu nnyo. Okay. Echo kusatu. Echali musanduko yenda gano. Nji mkujite matema tujibalirize. Mwari mwamu kogwalo oni. Ogwalo kanga. Negubala nebibala. Elonizi rod. That budded. Omogo gwalo oni. Ogwalo kanga. Aloni ya ino omogo. Sigama antikuwe guno nagulese. Na ye kule kukira agira njiza. Bari bagutema. Nebagutema. Naye wadde gwatemebwa. Omugo guno gwali mysterious. Gwayolesa obuyinza bwa Katonda bwonna. Emisiri gwayolesa ekitiibwa kya Katonda. Victories zonna yakuwanikanga amazina geyawula mugo. So meaning number one, omugo guno gwali kutegeza authority. Obuyinza. Okay. Omuko guno kwe gumu. Bago ogeddeko na kuwali mu Plani ya mwenda nya. Nti kuwali mu. Omuko guno. Gwali kutegeza. Resurrection. That is according to Dr. Brian Bire. Yewe ya kufunula. Irani insonga zeze ya wa. Nyinjiko. Na uli yao na umlala wa msomesa kutivi. Ya gusomesa bulu unji nyo. Nenzi kiliza. Nga na yo mini ingi ntufu. Nga nkuru nyo. Kumange etula. Ireri mwo kubikulirwa. Omugo guno. Gwali kutegeza. Resurrection. Ruachi. Bagu tema. Ngabo uli yao yao ni kwa vyogela antimasia alisalibu wako. Ngera eva mwogera kumu chitabu cha Danieli. Nga ya satumu. Nti waliwe jinjeri ya temebwa. Awatali ingaro. Na ye nerikula. Nerilia. Nerie yongera. Dia bechifana. Nerikula. Nerigeja. Nerilia. Omu gogo. Gwali kutegeza resurrection. But of Jesus Christ. Nga ye gwe mugo gwa temebwa. Nga wade muteme. Negumulisa. Nga tegufayo. Nga wade muteme. Negusako. Ebibala nebye nyiririza. Nga tegufa na yo. My God. Gwe mugo muteme. Buyinza. Resurrection of Jesus Christ. Amakuru. Nti omukristayo. Nga abadde atuuse mu watukufu watukufu. Awali wema. Nti ne wankubadde nga atemebwa. Bible yegambye. Nti omukristayo amaze okwakirwa. Ne bwe tutayizibwa eruyi n'eruyi. Tetunyigirizibwa. Tumegebwa. Naye tetumalibwawo. Tukolebwe fujjo ye Baruumi munaana. Baruumi mu. Bakolinso. Ekyokubiri nnya. Olw'omunaana. Olw'omwenda. Na uwe kumi. Omukristayo wa amala na atuke eri.
muwatukuvu wa watukuvu. Nakula natuka kudala eryo. Nkulayirira. Tewali muntu yenna asobola muloga. Tewali muntu. Ebirondola bina we bikoma. Eyo teweemolerwa. Eyo teweemolerwa. Awali esanduuka eno. Teweemolera yo. Mugogu. Gwe gwajja abaana ba Isirayiri e Misiri. Bayibuli egamba najja abaana ba Isirayiri e Misiri n'omukono gwo ogw'amaanyi. Amaanyi ga Katonda gali mu watukuvu watukuvu. Depth calls unto depth. Ekkanisa twagala okuexperiensi ng'amaanyi ga Katonda. Tuddemu tweweeyo mu kugenda mu maaso. Let us dig deeper. Tusime mu buziba. Tuli ku mugo. Mujjukire omugo guno. Ogwaloni, mujja kusomako mukuva musanvu kumi na bbiri. Buli kika baakiwanga omukadde. Naye ogwaloni nga gwe mukulu. Baagusuulawo ne gufuuka omusota ne gumira obusota. Ne gumira obusota. Gwafuukira gutya omusota. Gwe musota ogwamira obusota. Ogerageranya otya ku Yesu mbu musota. Waliwo juze yali agala okunvunza. Naasalamu akantu ke nagamba nti Yesu gwe musota Musa gwe yawanika mu ddungu mu kitabo ky'okubala 9:21. Kati nayagala anvunze. Nagawuliriza wuliriza ono mbu Yesu gwe musota. We are deep teachers. Bino bya tusomesa. Sibya ambie kulo, sibya kuba kengere. Bino sibya kuba kusepiki. Bintu birala nyo. Kuba ako runyiriri. Sosi gamba bugambi. Sinze mbivunula, Bible yevunula. Yokana satu. Yokana satu. Yokana satu. Ndi mwenjiri ya Yokana. Esule yoku satu. Tio mwana wa muntu. Chimugwani yoku wanikibu abuli muntu. Amukiriza. Rinjiruga amba. Ngamu sabu ya wani kwa msota mudungu. Mbabulida ebyensi mutya. Nababulida. Oh. Nyinotu kulabira. Nino dukula vila Yokana satu ngabalu vunula. Yokana satu. Kanduve mkubala. Mwenda. Kubala mwenda. Mwenda vili mwemu. Ekyabanga ko kusoka ehungezi necha kubala abiri mwemu mwenda to papa kubala maro kululaba gana mwemu noonya. Very good. Wali Yokana satu kumi na nya ne kumi na tano wano kubala abiri mwemu mwenda. Musa nakola omusota ogw'ekikomo. Naguteka ku mulongooti. Awo lwatuuka omusota bwe gwabanga gulumya omuntu ogw'ekikomo. N'aba omulamu. Buli eyajjanga adduka n'atunula ku musota ogw'ekikomo. Kati ogwo gwali gukiikiridde kimusaalaba okusinziira ku Yokana 3:14. Very good. Nyumirwa nnyo abayizi abali mu kiraasi. Bana mwinyuma okusomesa. Yokana 3:14. Yatuvunulira. Natugamba. Nti. Nga Musa. Bwe yawanika omusota mu ddungu. Gwe kityo omwana w'omuntu kimugwanira. Okuwanikibwa. Kakati omusota guno. Bagugeraageranyizza. Kumu Yesu ruachi anti yeti kechikoli mo omusota chikoli mo
chawa ndikibanti omusota kukoli midua kati yeye tike chikoli mocha fe olokuwa yeye tike chikoli mocha fe echo omutio kukwari kulanga msalaba nga Kristo gwe musoto kuliko gwe chikomo nti yeye tike chikoli mocha fe rachi kwa chikomo blas chitekeza ni changing blas chitekeza ni changing oba bronze chintu ekigumu ekitakyuka era ekiraga judgment Kristo lwaki musota gwa kikome ku musalaba mbona asalira omubira asalirwa omusango yes Bible wetu weyokera mu Yokana 15 okuva ku lwo 8 kyalirumiza ensi ekibi ensi ekibi obutuukirivu n'omusango oluwe musango kubango mulabe wensena asali duwe musango. So brush judgment kumuti. Ato msota gwali kuchikite Kristo. Nga mazo kusala. Eriyo mubi. Okay. Now. Okuzukira. Ate kumuti kwa hatu ukani kubala kebibala. Kwe kuzukira. Bebi malo kubala. Awo. Diesanyu, bwe bulokozi. Sera, God bless you so much. Akuwabo kategete. So, akantu wa kakuru nyo, okumira omusota guli, okumira jirijo na jone jafalao, atenga tumazo kubagamba, tiyo mugo gwe kwa basula wo, atene kubango kufuko omusota, atene kusu, negudamu ne kufuka omugo. Erecho nacho kyali kisonga ku mukama waffe Yesu Kristo basebo ne banyabo nga kikikiridde okuzuukira kuzuukira kwa mukama waffe Yesu Kristo nga kitegeeza ki the miracle of resurrection swallows every miracle ekyamagero ky'okuzuukira kimira obwamagero bonna the greatest miracle ekyamagero mukama waffe kye yatukolera ekisinga bei yonna kufana kuzuukira kwe ekyo sitaani tayinza sitaani yeepanka naye tasobola kwewaayo ne bamukomerera tasobola sitaani yeepanka naye ekyo takisobola ekyabatabula nyina akatabo kange kensoma kagaba Who removed the stone Ani ajawe jinja. I love reading. Muntu alabye. Obulo okufane bakuyira ebitabo byonna. Who removed the stone? Chechamagereche bei. Kuzukira. Era bonna abanyumya. Mbu Yesu Kristo ku lw'omukaaga. Olulu yali mu ntaana. Okusaba. Esuubiridda ku mande. Manya kusande esubirida ku resurrection day kuruna kulwa kuzukira soba seba ne banyabo obudde bugenze nnyo bwamwe mbadde njagala kuba nyonyolamu nti esanduuko eno simmere ene sanduuko gyolaba bali bagikola ebintu bingi nnyo naye nga tezanyirwako teyeemolerwako Ene sanduko ya lwano lutale mu Yeriko Yoswa mukaga satu ole 13 bajireta olutalo ne ruwangu lwa ngeyo jola birwana nwanyi njasinyo tezanyirwako esanduko yendagano esanduko ne yendagano nga tebanna bajja abusinga nga bwe bagitwala ku lutalo lazima olutalo luba luwedde nkubuulira omusumba unamala atambula n'atuuka watukufu watukufu n'amala ise jiji n'amala yuze jiji lye n'atuuka ku leve y'obukulu olutalo lwammwe mwe bakulembera luba luwedde muba mugenda kuwangula okubeerawo kw'omusumba oyo kutegeeza kinene mu kkanisa yo okubeerawo kw'omusumba yawangula kutegeza kinene omusumba yawangula abawanja wulo
Walingambye Yoswa, Yoswa esule yomukaga, laini yoku satu, olunyiriri, mpaka kulwe kumine satu. Omusumba ya wangula buli wababera bwati wakati, okuwangula kuba inevitable. Omusumba ya wangula buli wakubera wakati, no difference. Echamu kubye, bochiba bomkuru nawe chiba chija kubatula. Teba kulimba anga. Okay. So, ladies and gentlemen, njagala kubagamba. Njagala kubagamba. Tesandu keno bamala kuja abusinga. Abana. Najawo. Atemlo wosefao. Mugo gwaloni ogwalo kanga goka. Katonda gwa kunyu la muamanyi. Nava ne kumbase siti ye. Obana gano kuoperatinga. Yagana. Okuoperatinga at one time. Nga baja abusings. Nga abana bende lao kulinana wema. Nkugambi abana bwaine fujo. Bwaine fujo na kolumu. Wakamu simayi bakarita fene kansi. Akalala. Ngena buku somera. Kambu kusomera wafubuka. Bwatu wale sebo na akafaliso. Nga katona tachi ajira. Tebweba sena abakazi muwema. Nga katona anyize. Bwanyika tachi akufamu ede nine kusika langa kusiku abulijo. Bwanyika afamu musandu ukeyo nesika langa kesi ya mufu. Nga yanyize afamu musumba wo. Na sigalanga wa hapo atunda dagala. Obanga atambuza mumbu wasi. Amuvamu. Na sigala kanga. Uli amgamba kwa. Toko manga kwa fuke kwa kwa mafuta. Baga kufuka kodi. Shia. Wako hivyo tukanga. Tugena po kusome sanga. Wama uliriza. Samwiri. Echisoka nya. Mukaga mpaka kumunana ne 18 mpaka kwa 22 kuluno bakireta nga katonda ya chanze Samuel ekisoka nya tusomeyo wa mawano nyangu iriza bambi lwa budde bwa mwe kubanga okusoma kyemujje mutandika okwagala okusoma enjiri yembe kule badde we myaka mingi kakati eno temwaji manyira chiringa no kuwayo abata kugeta toyinza kuwayo bwa manyira kunyola nokubuzabuza nokulimba limba kati fa basirise tuba bakafira okay samwi nyamukaka samwi de kisoka nyamukaka okay ka some wano Wabaka mpe kulokuna. Awamantu nebatu mesiro. Nebajale sanduko yenda gano ya mukama. Oweje. Atula kuba kerubi. Nebataba niba eribombi kofini. Nefene kansi. Balie ya walie sanduko yenda gano. Enda gano ya katonda. Awe sanduko yenda gano ya mukama. Boyatuka mlusisira. Aba yisira hili. Banabana bombi baafa. Kuka atingila story short. Kankuwebu uye njiriri yezu jakuwe sumira. Coffin. Nefene kansi. Wenaba kubuza mbibuzo. Coffin. Nefene kansi. Baliyeyo ba ujadeku. Elimu watu kufa. Wali ya sanduko. Bali ize na oda baga mba yibana ajitumi hatu jituari. Gendo kuba. Na ye njiriri wano gendo osoma. Ojja kusoma nga bayenda ku bakazi abaweereza kuwema abaweereza ng'ebweru wa wema ojja kusoma wo story yonna gisome okuva ku 18 tugambye nkugambye Samwiri ekisooka nnya mukaaga mpaka ku 18 ate era ne bw'obuukawo oba story n'ogisoma mpaka kulwabiri mwe biri abana bano bakole fujjo
batabani ba Eri bali bana ba kabona nga bakologwe jo mwana wa pastor bana wa pastor ne ngabonda batirika katonda nanyika katonda nanyikira siro abantu ne beta mwokuwayo ne balekera okuwayo kulwa bitabani bya kabona abana ba basumba tirika buli watu kwa kukanisa buli chana chola bawe chikole fujo tobuza era obuza nga buza oli mwana wa pastor oli mwana wa pastor tirika bana ba basumba waliwo yonali je nagenda okukyala omwana wa musumba nasika kwa bayibuli nagisuula mu nkuba nga etonye mama inaja please pastor will not pray for you. Pastor is not going to pray for you. Nene abuza abuza na yomu mtu wango yomu da atami. Nga munda antunula ngambo ko. Pulila bubi. Bubu ntubuze. Nebaji nyonje zako nebaji rongo. Say sorry to pastor. No. Say sorry to pastor. No. You a bad boy. Pastor takenda kusa vila. Nentu kwe chiroba hana ndaba mpira. Mazoku huu lirandaba kumupira hao. Ndi wa Chelsea. Njagala nyo Chelsea manye. Siri wa Chelsea. Ndi wa Yesu. Kakati. Mbangu laba. Echana nechukuba sama. Nechukuba maguru kumutwe. Nenga please. Please. Mbuza nega hili laba ambi. Oluwa kwa gale nyo mpira. Ah. Nakoro. Tuwa wangula. Tuwa wangula gundi oyu. Kundi yoyo champion iziri yoyo. Kituwa kumumu wangu. Mfubuka ya nimisa. Mfubuka sinira sinira. Manya leba kumumu wangu. Mfubuka sinira sinira huu. Najamu mutifi na ankola wati. Ngo mkaza aga banda ya kati pasta talave. Yuba. Pasta ya nchazi zana inengana yelo kama. Awe nevaliza divaini. Obuzaga fikita. Tomalaga salimba. Wali daddy is daddy. Atenze sinyaga. Namulekera lole. Pa! Ya kulabula na waliwo nechivuga. Agamba sit down. Nenga waliwo ekimukulembedde. Light is faster than sound. Era kubulira ewange abana bange tekulinyo wache ekyo kisusse nyinako omu ate nga munafu munafu natural yalwala nnyo naye tewazanyirwa lwaki agejja ago gatama omuvubuka akubye sema akonye omuvubuka olulala omwana yamfumita kati mu nnyindo peni nekufuwa omusaayi I will not forget amanya I will never forget that or experience I'll never forget that experience nengo yomwana bambi ate yakula kati era mukwano kwange yesi bimugamba na bimugamba yali muto sibimujukiza na bimujukize yali muto naye kitawa bimanyi okay nenyi na manyi babi manyo okay soba sema ne banyabo agejo gabana bano gatuka katonda ne gamutama n'abantu ne bayimiriza okuwaayo sadaka efujo ly'abasumba litegeza kuyimiriza kuwaayo you stop giving kasitaba tandika efujo nza siwa muntu mpa katonda ogenda musangawa katonda ogenda musangawa we see God through them if a man of God has no God is not a man of God. Mufa mwoyo katemba. Okuwaye chiwewa yono okuwaye chimweche kumine sadaka. Tekuba angageze mtoilet. Okuba kubyo sudeyo. No tambla butambu zino genda. Bili moku sabiro mukisa. Nga gusaba agulina. Nga na yai miri deburunji. Jachinyo nyoka. Okay. So kumulundi kuna sandu kwa baji tusa. Yagano bakolera. Tekola. Relationship katonda jaya yagala muzimbe. Esanduko yagano bakolera.
ne babakuba esanduko ne bagiwamba esanduko ne bagitwala abagitwala abafirisuti bwe bagitwala esanduko ne bagiyingiza mu ssabo lya Dagoni. Wuliriza Katonda byonna byonna ebintu by'okozesa yinza bivaamu. Temuyita nti mbujolo yakaba mo nalulirwa erikaaba asobola ogivaamu. Katonda ebintu by'amazzi bw'aba yagakozesa kasobola obivaamu. Katonda ebintu bye ebyokola asobola obivaamu. Ng'ate ebyabikozesaako obutambaala asobola obufaako. Ate bw'akolako naye gwe n'ogifula doctrine bwonaku ne bwekanyuza ebikooti kooti siga abantu COVID abya asobola obivaamu kuluno nebitakola. Ekyo kikulu nnyo. Kale bwe yakivaamu mu Samwiri ekisooka essuula ey'okutaano layini esooka mpaka ku y'omukaaga essanduuko ya Mukama. In fact bino byengenda okugamba Samwiri ekisooka byengenda okunyumiza kati byonna biri mu Samwiri ekisooka ttaano okuva ku nnyo olusooka mpaka ku Samwiri ekisooka essuula ey'omukaaga layini ey'ekkumi n'ebbiri. Nga bakwata essanduuko nga bagiteeka mu ssabo erya Dagoni otyo nga beewaana nti bafunye bakatonda babiri owa Isirayiri n'owaabwe. Jjukira baatya nga bagireese nga bagala tufudde tufudde katonda waabwe azze omuntu nga yajjirwa katonda w'amawanga n'embuto ne zibaluma olwendu lwe yakubwa ng'essanduuko ze. Katonda n'abagamba I'm not a trophy nti mwampangula ne muteeka wali ekisibi kyammwe sisobola. Teyakola. Bwe baagiteeka mu ssabo lya Dagoni ekiro nga kidagoni kisimbye awo tetumanyi gye yajja mikono tetumanyi oba bano bakerupi be baayanjuluza ebiwawaatiro ate nga baali bazaapu ekwata kidagoni negaa naawe bagaye nno oli Katonda tuli babiri twaliza mu lyettwe nekwata kikatonda kya Dagoni n'ekisindika ne kigwa ne kimenyekako omutwe neyezaawo weebadde bagenda okkeera ku makyanga kyabwe kyagudde ne kimenyekako omutwe ne bakizzaawo ne bakiyimiriza ayibaa bakizizzaawo ku mulundi guno ne kikola bwe kiti baba kitaddewo bakiyimiriza ku mulundi guno sanduuko gye yajja emikono era ssaamanyaayo n'ekikwata n'ekisitula n'ekikuba wansi n'ekimenyekameka tebakyalina bwe basiba maanyi ne gabakendeera nagaa tusigaza omu bwe yamala n'ebaleetera ebirwadde boyiriz ne babutuka ne bajja ebintu baalwala ebintu eggwanga ne lirwala bonna ne bayita abagezigezi teri sayidi etaliiko bagezi si ba Katonda naye bagezi nabo balina abagezi baabwe ne babayita tojjukira yane neyambe ne bebali abagezi ba Falaawo baalemesa nnyo Musa afuula kino nabo ne bakifuula mu magezi ag'ekyama ate neeno ku sayidi yaffe era waliyo abagezi abaweereddwa amagezi ag'ekyama. Okay bwe bamala bayisa abagezi oba bakwata mu nsansi zaabwe ne bagamba sanduuko yetutta tugirabye ne bagamba tukoze tutya. Bw'ono osoma ezo essuula gye nkuwadde ttaano mpaka ku y'omukaaga olunyero kkumi n'ebbiri ne Samwiri kumi na nnya kumi na munaana mpaka ku abiri mu ssatu ekyewuunyisa kino
ne bagamba tujizeyo tetusobola kuona ko baba jizayo batie kwatikako tia ayatamye ta kuntama je yatami tie egendela ko munyako nga babumba nga bakwata manya zabu nga bamuteka ko nga chebakola zabu oyo nga baina kwe babumba mukati kore yemese nga babumba emese kulamu zisimanyi meka emese za zabu nga bagamba ekifana ichino tuchikoze mu mese ensetegere nti omukulembeze waffe atufukite emese wekanga Katonda wa Isirayiri amufute mmese ne bagambe emwe chikirire katikiro endale chikirire kabaka ze mmese ezo ze bayogera sebo nge mmese babyuzinze Katonda oli abafude mmese era nga kigenda agendera ko ng'omujulirwa basebo ne banyabo essanduuko y'endagaano ne bagitikka zaabu ne bagitikka ebigera by'ebintu ne bagitikka buli kintu eky'omuwendo ne bagiterako emunyako yerwanyeko olutalo n'eruwangula ate n'ekomawo n'omunyago it came back with the spoils. Wolololololo uliriza kino essanduuko y'endagaano yenunula nejja mu bunyage nga tewali mujasa agiwondedde olutalo n'erulinnyako ng'ebakubye amagye kye gaali mu kkola essanduuko y'endagaano ekikoze bwemala bakuba neva mu bunyage nejja ne bagisindikira ku magaali ne gajja nga gatambula nga gagiwerekera ne bagikomya ku nsalo ne bagamba yiyo tetulina gafa tetulina gafa emaze olutalo tulinnyako kaakati mu Samwiri ekisooka essuula ey'omukaaga layini ey'ekkumi n'emu mpaka ku y'ekkumi n'ebbiri olutalo alulinnyeeko Samwiri ekisooka essuula ey'omukaaga kumi na bbiri mpaka n'ekkumi n'emu Samwiri ekisooka essuula ey'omukaaga kumi n'emu essuula ey'omukaaga essuula ya mukaaga Samwiri ekisooka kumi n'emu katusomewo kkobo gumiikiriza abakooye ojja pisangako okay kumi n'emu agamba bw'ati ne bateeka essanduuko ya Mukama ku ggaali nebweta erimu emisonso egya zaabu n'ebifaananyi eby'ebizimba byabwe awo ente ne zikwata ekkubo egolokofu eritta ebesusemesi zaayita mu luguudo nga zigenda ne zikyama ku mukono ogwa ddyo ne zitakyama ku mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono abaami abafalisaayo ne bazigoberera manya abafirisuuti ne bazigoberera okutuusa ku nsalo ey'ebesusemesi n'abesusemesi baalinga bakungula eŋŋaano yaabwe mu kiwonvu ne bayimusa amaaso gaabwe ne balaba essanduuko ne basanyuka okugiraba eggaali nejja mu nnimiro ya Yoswa omubesesemesi neyimirira eyo awali ejjinja eddene ne baasa emiti egy'eggaali ne bawaayo ente ezo okuba ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama. Awo abaleevi ne bassa essanduuko ya Mukama kati etuuse abaleevi ne bassa essanduuko ya Mukama nebweta eyali nayo omwali ebintu ebya zaabu ne babiteeka ku jjinja ery'eddene ababesusemesi ne bawaayo ebiweebwayo ebyokebwa ne basala saddaaka ku lunaku olwo eri Mukama
n'abami abatano ababa filisuti bwe bakiraba ne baddayo ekuloni ku lunaku olwo. In fact ziri emmese za zaabu zaalinga ttaano zaali ttaano bwona osoma nga ofudde waggulu zonna nga zikiikiridde bana abakungu baabafudde nothing nga information bagiweerereza ku ssanduuku ne batekako n'ebizimba n'ebizimba eby'abafirisuuti bye baaweereza mukama okuwa ekiweebwayo olw'omusango bye bino ekya sadudoodi n'emisonso egya zaabu ebibuga byonna eby'abafirisuuti eby'abaami abataano ebyenkana omuwendo ebibuga ebyaliko enkomera n'ejjembe lyabyo ok awo mbadde ndoza kusomeraawo naye bwe twongera okusoma mpaka ku lunyiriri olwabiri mu olumu bwe tukambuukebuuke waawonna abasusemeesi ne boogera nti ani ayinza okuyimirira mu maaso ga mukama katonda ono omutukuvu eri ani gy'aliyimirira era ani gy'alirinnya gy'atuvuddeko ne batumira abo abatuula mu Kiriyasiyalemu ababaka nga boogera nti abafirisuuti bakomezaawo essanduuko ya mukama muserengete mmwe mugikime ok luulwo olwo lujjaddu tusomera omaleyo mukubala nnya olwabiri bayibuli etulaga ti abantu battibwa no, baaganibwa okutuula mu ssanduuko ejja kubatta ne mukubala nnya olwabiri essanduuko yali etta ogitunulamu ng'ogibikkudde ok awo kambazingirirekoawo mu samwiri ekyokubiri essula y'omukaaga layini ey'okubiri olunyiriri lw'ekkumi n'olumu essanduuko yatta omusajja gwe bayita wuuza yali eseeseetuka egenda okugwa wuuza n'apakuko gikwatako n'esitulakinga lwaki teyali muleevi baali baabagaana mu kubala nnya abiri nti bwannaye bwe munaagikwatako nga toli muleevi ojja kufiira bwereere yessanduuko yali dangerous wuuza abaagikwatako baagiteeka mu nnyumba y'omusajja gwe bayita Abedidedomu anti abaleevi bwe baabatumya ojja kulaba essanduuko yabazitoweerera ne bagiterekewo Abedidedomu lwaki wesewuuza Dawudi ne yeekyanga n'agamba bweba esewuuza tubivuddeko kakati ate we baagiterekewo Abedidedomu nga balaba ate agaggawadde nnyo n'emugaggawaza ebyo byonna byama by'abatukuvu abali eno mu watukuvu w'abatukuvu baba n'essanduuko baba n'obuwanguzi provisioni ebeerawo bo victories zaabwe mwe muva obugagga bwabwe abo bo ne bomusuza musaba emizimu gisula bweru abo bo sanduuko y'endagaano ebamala bagaggawaza kyekiri Dawudi kyagamba mu Zabbuli 37:25 nze sirabanko omutukuvu ng'alekeddwawo n'abaana be nga basaba emmere tekibanga wo gwe kyekinga butukuvu bwo ok so bassebo ne bannyabo tugambye essanduuko mu Samwiri ekyokubiri 6:2-11 bano be yabasobera baagiwummuza wawuuza manya wuuza bwe yagikwatako yali esese tukegenda okugwa wuuza n'agikwatako n'emukuba n'emutta nga electrico gwe bakiyita ndoosa eri electrico kaakati n'emu striking n'emutta kaakati wuuza kitegeeza strength
manyi gano agemmere hintu yomoyo tebabiwa ko manyi gammere tukambye sanduko abajina bo bawe ku mugenda ke mpola ngo balabo tukufu bwa bo batekeri mwa tukufu tukufu so sibirinti amafuta bya mafuta sibyo ebya mafuta yokana ekisoka biri abiri munana amafuta Kristo ke mafuta kafe butwa malomukiriza. Okay, so ladies and gentlemen, bwe yamala okustrikinga musamwiri ojja kusoma mu byo mu mirembe ekisooka 13 olusooka mpaka kule 11 ojja kunsomera ne byo mirembe ng'emaze okubatabukira essanduuko ne bagitereke wa Abedidedomu Abedidodemu agamanya tujja kugabuuza mu bibuuzo bwe yabawa ennyo omukisa bwe yamuwa ennyo omukisa ate Dawudi n'afuna obuggya ne baddamu ne bategeka mu ssula 15 mu byomirembe ekisooka 15 ne bagala bannange tumaze ebbanga ddene nga tetwebuuza ku ssanduuko tugende tukikime ne bateekateeka okukima essanduuko ya Katonda ne bategeka bulungi mu oda ne bategeka abayimbi abaleevi teyatambula nga tewali bayimbi okuva olwo bassebo ne bannyabo oluvannyuma essanduuko eyo ye fanica yokka eyasomoka mpaka mu Solomon's Temple yokka kusinziira bassekabaka ekisooka 6:19 ne bassekabaka ekisooka essuula ey'omunaana layini esooka mpaka ku y'11 era bw'etyo n'ebyo mu mirembe ekisooka 2:19 ku byonna byonna yokka ye yasomoka mpaka mu Solomon's Temple muweema ya Sulumaani ebirala byonna tebyagenda era temubiyiga byanyagibwa byatwalibwa na ojja bisomako nnyaawo ekirala mu byomumirembe kubanga manyi ojja kibuuza mu byomumirembe ekyokubiri 3:5 olwokusatu wano walaga nti kabaka gwe bayita Yosiya essanduuko yaggibwawo naye teyanyagibwa olw'ensonga nali ngisomesa ow'oluganda n'agamba nampa luno olunyiriri nti baagiza mu bunyage ku luno n'enyagirwa ddala tebaginyaga essanduuko ya Katonda baali tebaginyaga tenyagibwa bino byonna byemuweza bakubyeko omusajja babba eno bino babibba byonna muwole bawuta kkooti banzibyeko mukazi wange wawuta kkooti naye oli mukazi wali mukazi mutukuvu nga nawe bakubba kale olunyiri olwo yampa lwali mu 2 Chronicles obyomumirembe ekyokubiri 3:5-3 naye nalukolako lisaaki nga mu mwaka gwa 4 manya gwa 6:2 nga Kristo tannajja bajjamu essanduuko bagijjamu bujja ng'ekigigisaamu Yosiya yali agenda kulongoosa tempo yali agenda girongoosa we boogerera wali mu kugijjamu so bagijjamu ereme kubeera damaged eyo ne option number 1 mu theological school option number 1 bagijjamu nga balongoosa bwe tusoma mu byomumirembe ekyokubiri 3:4 olunyiriri olw'omunaana mpaka ku lunyiriri olwa 3:5 baamenya ebintu ebyabbibwa tebagyogera kitegeeza teyabbibwa baabimenya
Choka tena nebamenya bye bakomyawo mu baseka bake kyo kubiri 25 13 mpaka 17 era tebajogera bagiteka wa bagiteka ku lusozi Sayuni olwafuuka mu Sayuni lwe lusozi olutukuvu era Yewema jetuita wema ya Daudi kati wema ya Daudi teyaliko bitundu watukuvu manya wa ruja na watukuvu na watukuvu wa watukuvu ye yaliko watukuvu watukuvu woka kubanga sanduko yoka ye yasomoka eraje yatoba nayo bilabyo nabyo nabyo nabalevi wanawe nabasi tulabakola chi na ye amaliriza na sanduko ya ndagano yoka Yewema ya Daudi. Kati na yoya kwa na ye Bible yegamba. Mu kitabo cha Bikole Batume 15. Tindizimba wema ya Daudi yeyagwa. Kuluno nga jizimba mu stairo. Yabya moyo. Hallelujah. Mwe bale gumikiriza. Mwe bale kukuma. Nyenda bakolera yo ka audio. Nkabawereze. Ndoza luinza kuba nokulwancha. Neri vision ya kende mumaso kubanga wicheja mubamu inakola bivuzo. Mubamu inakola bivuzo. Sanduka tujimazeyo. Akabate kabula yo kariaka. Mase seat. Rwachi mase. Etute kunguru. Kusanduko. Amakuru. Nti grace. Prevails. Grace. Etude wakuru kumateka. Grace. Ewamba. Amateka. Teka inza kubawo. Nge chisachima amide. Ate chisachichi inza kubawo. Nga amateka wegali. One. Echimu chikavalinga chinacho. Buobikula. Esanduko. Buobikula. Masesiti. Otunule mateka. Bwobikula masesiti. Otunule mateka. Owunzika. Ekisa. Ekisobo ino chijao. Tebikola. They cannot work together. Concurrently. Tell professor is a chipuru vingecho. Bwobikula bagambi ya chisani kilacha mateka. Ate chisa. Masesiti represented grace. Buli wabikula ko, olabe mateka ato unzika chiri. So God bless you so much. Mukama abawenye omukisa, nyiriza siba some tendo, zanjati siba sumerencha. Abantu abafa, nandi baba wadeno muendo. Bafanga nyo nyo. Bafanga nga bali murusamfu kutunulamu. Mamateka, ngeti radala. Yabata. Okama robu mazi. Feneka sine kofini na boba hafa. Emitwe. Bafira mulutalo. Chitabwe na kutuka kwa mutwe. Neguiri ingita. Habana baba anga bonona. Ngo mutwe kwa dadi kujia mwe nsalika. Nge nsingo ye nsalika mpola. Mpola. Jovula Yesu agamba. Habana yebono onekato weleza. Beba kono onekako. However, the biggest question is, when is a child remain to be a child? At 20. At 20, bawanga yo silver coin is a makumi asatu. Okwenu nula yo. Mubikono jaba za debabwe. Awe babedana independence mukono ona. Nambulichi ntucho nna. At 20. Na yo mwana bakono onika konga tanaweza 20. Endagane mpya. Egamba omuweleza ye nyini. Abirina abana kapati ya Katonda. Otherwise, taja qualifyinga. Kakulu nyako. So mikwano. Enchawe naba wakogera koje muli. Kama gatonge dechisa. Tugenda kuwa nsonga.
ya mateka na chisa. Raki tusaba ku Sunday. Raki tusaba ku Lwamukaaga. Dala dala. Konstantini ye yachusa mateka. Papa ye yachusa mateka. Natuwe ya sapiti. Tomorrow. Enchaka nchikole echo. Tuchimalirize. Katuchikole echo. Waliwa agambia child remains a child as long as. Ebya sibi ya Bible. Ebya Bible wabanga wa redemption. Wabanga wa redemption. Osasula silver coins. Ni wenu nula mikono jaba za devo. Era. Eteka. Kitawono nyoko musanga mwe kitivo. Liafunanga limitation. Singa tata kugamba. Ngo weze ze miaka abili okuda waguru. Oli nyirinja duba wencha. Ebya febya nyiriri. Na kutuma. Na gamba gendo okube mchala obe mboko tano. Papa mtademu ekitibwa, obo batu mtademu. Awalifu na limitation. Ate walimu kujia kwa lio chaba nga mbuli nsonga yenna. Omwana omuto. Ngatane nunula. Obutuukirivu bwe. Bwabanga ku kitaawe. N'obubi bwe. Nga bubalibwa ku kitaawe. Bwabanga mwako ka redemption. However, age of innocence. It is another big point to be discussed by theologians. Omwana bwaweza, omwana bwayonooneka ne bwalya bisiyaga, ng'asussizza emyaka afuuse omusajja, aba takyakubalirwa. Okuggyako mu abeesibe era ku bibi. Ebya kitaawe mbu era bibi bya jjajjaawo mbu era naawe kw'oli. Awo mmwe ate mmwe muli balala tuli abalokole ba mirundi ebiri. Kati mmwe kirasi yammwe nze sijje ngamba. Ndi ku balokole bennyini. So God bless you in Jesus' name. Amen.